agamba atyawo banange gamba otyo omukombi banange agakombi gano olabiseko ne mubulabula labona ekirevu ekyo ekimanyi nti oyagala faanana katolo bwama sabakombi owaayi ofaananamu katolo bwama jjajjange oyo jjajja wange bwe mugukomba era naye mukombi nange kyaliko leyo mwana akikomba nagwa mu mukombi n'akisala olulimi naye mwavaawo abasajja oli kyakona bakulu oli kyakona ekirevu abaayi mwavaawa ensenene nga wozira bazibuka zivaawa banange agavuka g'ennansana gano ate teri yali azudde ensene gye ziva aziva mu musenyu biboozi ki ebiri ennansana kati bwana birina ekizibu eki abavubuka batudde okuwasa ennansana tewagwa bizibu ennansana tewagwa bizibu sinakuwasa okwegatta okunyumya akaboza bwe walowooza kwegatta agala noonye ezaaloogi naye ate nga obuzibu buvude ku bakyala bano babireeta okuba bagende bafuna abasajja ng'ayagala omusajja n'amugamba ngenda kutwala luddawa mu Serena ngenda kutwala mu Sheraton ngenda kutwala mu Ivory yabanyumiza akabuuzi kati gwe bwafuna gwagenda omutwala luddawa tajja kukkiriza so nga ate ne bw'omukwata n'ogira kino ekisambi n'omuwagika ku nsonda y'ekisingi omwana azaalibwa owaayi ezo emboozi ze mubeeramu ennansana temulina bifo abakyala bano n'abaami beekaluubiriza obulamu tebabufudde bwangu lwaki nti bw'otuuka mu kyalo eteri Serena eteri Sheraton teri loogi yonna abaana bazaala abalongo neweebuuza bazaala batya abawala myaka 14 bafuna embudo omukyalo ne bamala bakwata ngo loogi teziriyo naye mukyalo obulamu bwanenyumba oba ogenda nyingira mu nyumba yange kintu nga kino kyaba omwana afuniramu olubuto ofuna bufunyi wali buguune bukonge olaba obusibi buno then osinzira ku bukongekonge wooteeka obugere abaana bafuna embuto obulamu mukyalo balina buleeso buyita wenkusanga weera nange agasajja gavuka Kampala mutufuukidde labayo oli nakulabula bye wabboda ng'otambula n'akantu kona kukubamu ettaala okitegeera mukyalo obisanga weeyo tebiriye byennansana sijja kulimba ate nze njagala mbabuulire kino nti akaboozi bonna kakola katya oba tolina maanyi ga kisajja ne boogenda mu Sheraton bw'omukazi oba tolina mazzi omusajja gabeera yagala ne boogenda mu Sheraton amazzi tegagenda kujja kati nze neewunya nga nensanga abagagga mbu atutte mukazi Dubai besanyusizeemu e Dubai bano baani ekikulemedde okukolera e Uganda ne Dubai tosobola kikolerayo kyokka omukazi bwemutwala Dubai tasobola funa lubuto alufuna naye wano talufuna bwemudansi ku buddo nga wano talufuna kyekiba kikutwala e Dubai andi kati bwemutwala mu buddo otegendereza nekakutala n'omutwala e Dubai lugaana muyinza okugenda okibaita lulaba n'excitement ate kati bwe mugeramu ne Uganda Dubai excitement waliwo ekintu omuntu nga takimanyidde akawala akatuukayo ne kagana ogenda mu firingi ne zibula nekakalayo obudde yeeri pafumu zeeri ese eziri eri omukyala amazzi n'oganoonya nga togalaba abakugu balaga nti omukazi afuna nnyo olubuto singa abakkakkanya kati osobola kujja mukazi nansana wuyo ntebe omulinyisiza nnyonyo obulamu bwe tagirinnya awo wonna aba akyusa awo wonna omutaata aganya obwongo olubuto lugaana kati amagezi ge tubawa akaboozi kanyumize wonna ekifo ekikuli okumpi oba mu mmotoka yo oba mu buddonga buno tulabye abasajja sebo ogumusango sebo okukolera akaboozi mu mmotoka musango waliwo poliisi emateeka ge yajjawo nozanero libeemu bamweriri simanyi yalibaddemu erijjo bazimba waloogi bazimba waloogi bazimba wenju mu nnimiro obwedeni gye baali mu nnimiro namuwagika ku musambi oba gwali mufa bakazi mukimanyi nti mulina abakazi be muli mukulemesa okugenda obatwalako omukazi omutwala out n'atuuka babagenze mu byabo abuuka bubuusa ati ate ati tukisudde abasajja bangi bonoona ssente atutte mukazi out kibiki asooka n'ali enkoko n'ayingira emitwalo 10 tonalaba na ku mpale ye muvudda nze nabadde manyi tugenda bugenzi out ebyokuwaako tebyabaddemu osooka omuliisa enkoko byonna bisi abasajja mu bwavu aganyabe ye empale enjiyuza otuuka okumwabuliza
omukazi akusoma n'okutule kazanyiwa wano bw'obuzannyo bwe tuzannya kakali kotwe wano buli omu alina kamakansi mu kisenge bwaso olaba olugalo luno ojja n'ogezaawo okumaza oba n'okubamu olugalo n'osikooti n'ojuuza bagiyita hook style alinze wange nnyina empale engeeza hook style gyenjuza nga mteekawo abavubuka era kino mukiyambise nga kyakulwanyisa omukazi asoose kukulira nkoko ate osasudde loogi mugenze mu loogi ate nga gamba mbunaadde mayituze kunyumyamu ogiyuza noddayo naye waka n'ogiteeka mu bidduki omukazi osooka n'omuliisa enkoko n'ogamba eno n'abwega otuka okumwabuluza oti era nyambuluka bunyambuluka